Kuntandikwa ya sabbiiti ewedde, essomero lya Kasana Junior School lyagwamu enkyukwe, ekisulo ky'abayizi ba top class ne P1 bwe kyakwata omuliro okuteeberezebwa okuva ku masannyalaze ne guleka ng'abayizi 7 balusuddemu akaba n'abalala ne babuukawo n'ebisago ekyalekawo obunkenke ku ssomero lino. Tuubyeko olubu lw'ekigere ku ssomero lino okulaba ng'embeera bw'eri ng'abayizi b'ekibiina eky'omusanvu batandise okukola ebigezo byabwe eby'akamalirizo olunaku olwaleero. We tutuukidde ku ssomero lya Kasana Junior School tusanze abayizi bakeberebwa okuyingira ekigezo kyabwe ekisoose eky'okubala. Okusinziira ku mukulu w'essomero lino, Senkasi Joseph ategeezezza nti embeera y'omuliro yakosanya abayizi b'ekyomusanvu kyokka baafuna okubudaabudibwa okw'enjawulo era beetegese ekimala okukola ebigezo bino n'okubiyitira waggulu. Tufunamu obuzibu ennaku ntonotono emabega, naye twalwana nga tusobola okuteekawo guidance and counseling n'abasomesa okwogera n'abaana bateekateeka obakomewo mu moods. Era tugenda tuka ku lunaku olwaleero tufaana nga bali set, they are ready, bagumu, mitima gikkakkanye kubanga abasomesa bakoze omulimu gw'amaanyi okubategeka. Era nzikiriza abaana ffe bategeke bulungi, tusuubira birungi byereere. Mu ngeri y'emu alabudde nti mu kiseera kino ebyokwerinda biri waggulu ku ssomero lino okwewala ebizibu ebirala. We are getting saturated by the police. Yeah, 3 men who are armed, they spend the night with us here and even day. When you look around, as you can see, we have fire extinguishers everywhere. Every dormitory has got smoke detectors, every dormitory. 4, the perimeter wall is under construction and very soon it will be complete. And 3, we have put the detecting machine also at the gate. Ekibuga Masaka kituuzizza abayizi b'ekibiina eky'omusanvu 79 okuva mu centers 75 nga kubano okuliko abayizi ba UPE 3585. Mu kuwayamu n'akulira ebyenjigiriza mu kibuga Masaka, Steven Kaketo aweza abasomesa okukozesa amasimu agali ku mutimbagano mu biseera by'ebigezo wabula bakozese mapeesa oba kabiriiti, ng'agamba nti wandibaawo abakujjukujju ne babaweerezaako ebigezo ate ne babeefuulira ne babakwata. Ambula masomero gonna era ne tukakasa nti abasomesa bonna abalina smartphones baziwa head teacher azitereke okutuusiza ddala ng'ebibuuzo biwedde. Abo abataasobodde kufuna obusimu bayita kabiriiti okuteekamu namba zaabwe. Olw'ensonga tuvudde emabega nga bagamba basindika ebibuuzo WhatsApp ng'abasomesa baffe babakwata. Mu ngeri y'emu, Kaketa alabudde abakulu b'amasomero okubyokukopesa abayizi kuba mu kiseera kino balina okuba nga babateeseteese bulungi. Abaana bano tubateegese bulungi nnyo, sisuubirayo mukulu w'amasomero oba mutandisi wa ssomero akopesa abaana. Tetukyagala kuwulira nti waliwo ebibuuzo byonna. Ate abayizi 72 be batudde ebigezo by'ekyomusanvu mu kibuga Mukono. We ziweredde ssaawa 12 ez'okumakya nga buli gwe kikwatako atuuse ku poliisi y'e Mukono awaterekebwa ebigezo bino nga babitwala wakati mu bukuumi obw'amaanyi okwewala okubibba. Okusinziira ku avunaanyizibwa ku byenjigiriza mu kibuga Mukono, Farida Nassolo ategeezezza ng'ebigezo bwe babitandise mu budde bwogeregeranya omwaka oguwedde. Tetufunye kutawaganyizibwa kwa nkuba tetwabadde tusinza okutya, so buli kimu kiri bulungi. Nassolo alabudde abakulu b'amasomero obutagezaako kugaana bayizi abatannamalayo ebisale by'amasomero n'akkaatiriza nti kino ministry evunaanyizibwa ku byenjigiriza ssaako n'ekitongole ky'ebigezo mu ggwanga baakiteekako nnyo essira. Omwana aba yamala dda okwewandiisa aba avunaanyizibwa UNED, era ebyo tebikyaliwo, tetukyabiwulira. Era ababikola kikyamu. Bamu mwana bamaze okwerejisitalinga, lwaki oba omugaana okulegeeza. Abayizi 72 be batudde ebigezo mu kibuga Mukono nga ku bana abalenzi bali 3373, ate abawala bali 3629, nga bano batandise n'ekigezo eky'okubala oba kiyite mathematics.